Owaye maama Melissa. Gwe maama Melissa. Wangi. Naye kakati siigende njagala kutambula. Nakugambye dda njagala kunywa ku kacaayi ntambulireko naye toleeta caayi. Ku kacaayi? Eh. Ha taata sukaali yaweddewo. Eh, naye sukaali yaweddewo atya? Sukaali kasukaali kaweddemu naawe leka. Maama Shirati yatuwa yatukoppa kiro hafu kwota. Wampwa nusu 1000. Wiiki ewedde. Nali nkugambye omugambe atuwole. Tusasuddeko ezo atuwe. Atuwe ki? Sukaali atuwe kiro. Anti yali atubanjayo kyova olabira we natwalayo gundi naŋŋamba. Ah, mama Melissa naawe mbabanja nnyo. Nampaka koota. Kati tewali sukaali. Tewali sukaali era kyayi bye mwesonyiwire ddala. Kitegeeza omuntu kyayi amuveeko. Osobola okujja wali omuwogo gumu n'ogenda ng'omugunya mpola mpola onootuukira era awo nkali. Naye nina ekinnuma maama Melissa. Kinsiikidde ebbanga. Genda genda nga tolina kikulumye. Leero kino kyo kankyogere kinnumye ebbanga. Kiringanga erinnya erya maama Melissa ne taata Melissa lye baatubatiza obubatiza. Sikutegedde. Buli kaseera buli atulaba maama Melissa, taata Melissa tebalituyitayo ku mwana mulala. Obuvumu obujjeewo. Obukola ki? Obugamba mbu ate tebalituyita, eh? Tebatuluyita. Tebalituyitayo linnya ddala. Melissa awezezza emyaka 7. Nkimanyi taata. Emyaka 7 tetumuzeeko bannange. Tunazaalayo kamu nga kati ka kibiriiti. Onsekeredde. Era nkusekeredde. Sirina na kyakukukolera ggwe. Kati lindako. Naye ggwe embeera togiraba gye tulimu. Sukaali tunywa koota. Koota tuginywerako weeks 3. Melissa asiiba ku buugi. Mase lwatuyambye lwampaayo kawunga n'ebijanjaalo ng'ate naye jjukira mukozi. Mukama we tasobola kutuwa mmere buli lunaku. Kati omwana ekyokulya tuwamanta kiwamante. Ffe ffennyini tetulina bye tukola, tetulina mirimu, tubeera waka. Kati ng'odda munnange taata wange omulungi nga ofuna ebirowoozo bwe bityo, nze nebuuza n'okwebuuza oba wabiggyeewa. Kinnuma bulumi naye gwe tuzaale omwana gumu nga kati ka kibiriti weekati. Kikuluma kitandikira wa? Kizze kinnuma ebbanga, omwana tumuzzeeko, tuzaaleyo akookubiri. Tumuzzeeko tumuliise ki? Omwana ajja n'emikisa gye. Ono wali Melissa wali tonnamufuna, wali tolya. Bwe wamufuna taliiwo. Buli mwana ajja n'omukisa gwe, leka naawe. Naye banaye nze njagala oba nkikole ntya okulaba nga nkugyamu eyo endowooza eyo ekiwumba tuutu. Simanyi na ngeri gye bakyogeramu mu Luganda luteredde bulungi. Otandika ota tetulina lengera sofa set eziri mu nnyumba. Kati ng'oddawo ng'ogamba mbu tuzze mu kuzaala, bano abaana be tuzaala ab'ebbeeyi, abaana tetulina kye tubaliisa, ng'oddawo kuwoza mbu bakuyise nnyo Melissa, erinnya limu likubutula. N'ekitali ekyo, naye ddala ddala omusajja omulamba obeerewo ng'olina akaana kamu kati ka kibiri kati bwe kazikira. Ng'okola ez'akalala. Leka naawe, leka naawe. Ate kye nkubuuza. Naye nze munnange ndowooza eyo t-shirt ya kampani ye yakuwaze. Naye era singa kampani tezajja kubanga zikola promotions ne zikuwa ku ssaati. Singa toli bulala, singa oli mwaka akakooti kokka. Ate nno munnaye kyetaaga ndowooza tubakubireko aba kampani bakoleyo n'empale, obeere nga bakuwa n'empale, oyambalire ddala bulungi oggumire, ofune amaanyi agazaala abaana abalala. Tolina ky'oyambala, tolina ky'olya. Wano we tuli tuliwo lwannaakola ntya, tetulina na kiddako. Ng'oddawo mbu tuzaale, tuzaale tubalabirize. Gwe wamwe, mwali bagagga nnyo. Ewaffe omanyiyo? Ani atamanyi ziro? Omanyi kye nakulirako ggwe, omanye ziro bwe, omanye ennaku gye nayita Naye tewakula, tewakula. Nakula naye ng'omanyi bye nayita. Bakuzaala bw'omu. Tonnyumiza naawe. Ky'ogamba teriiyo batalina baana, batalina baana nga naye ne ssente tebazirina. Abo bo si bantu. Okugamba okuzza ku mwana tufunewo omwana akookubiri, ekyo nakyo ne kikwogeza bino n'onsindika mu makampuni gye mba nsaba engoye bwe tutalina Ate kati kyakulya. nze nkola eki? Tetuliiwo. Ndaba bw'okubye kayero n'onyuma n'oteerako ka baasikooti, ofunye amaanyi agazaala omwana omulala gw'otalina by'ogenda mmulabirira. Bw'ani agambye nti nno tetujja kusobola mmulabirira? Kakana. Ng'ono aliwo tusobola omulabirira. Atumulabirira biki nga asula njala, asiiba njala? Ffenna nze nkukuuta ku kyalo kuno nsabiriza abantu bonna banneetama, Naye banneetama. Wuuyo omusabirizi muggale kati w'ekintu. Ggwe owulira bulungi nga tulina akaana kamu kokka bwe kati. Mpulira bulungi. Ewaffe baali bagagga. Nga wafumbirwa nze ataali mugagga. Natomera bwekuba kutomera kiraka natomera. Kogwe nti kati n'ebyokuzaalako obiveeko. Sizaala, sazaala omwana. Ogumu naawe. Omwana ogumu bwe guti myaka 8 oli ku mwana omu onoobeera mu mwana omu. Taata Melisa, oyagala abaana bameka? Wakiri tuzaleyo owokubiri. Oyagala muliisa ki? Kiki pulaani ki gy'olinawo? Ako akatono ke tulyako naye kaanaalya. Kaliwaava abasiibirira obuugi naawe tonkooya. Ananywanga ku buugi tuzaleyo omwana. Obwaleero buliwa. Anti ngenda kwewola.